Omulabi waffe omulungi nkwaniriza nnyo mu kaseera kano bwe tukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Wabaddewo okukendeera mu nkuba mu bitundu by'eggwanga ebisinga obulungi. Kyokka amawulire amalungi gali nti mu nnaku ezijja mu maaso awo tusuubira enkuba okutandika okutonya olw'okubanga omukubo gw'enkuba guseeseetuse ne gudda mu masekkati ga ssemazinga wa Africa, omwo nno nga mutwalidde n'eggwanga lyaffe erya Uganda. Mu biseera eby'okumakya tusuubirayo enkuba okutonya mu Kampala, Masaka ne Nakasongola. So nga ate mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubira mu Soroti enkuba okutonya. Olwo ebitundu by'eggwanga ebirala tusuubira nti akasana kajja kwaka. Yo mu bugwanjuba tusuubira akasana okukeera okwaka mu bitundu ebisinga obungi. Ate mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe tusuubirayo enkuba okutonya mu kitundu ekyo eky'omulira. Olwo ebitundu by'eggwanga bisigaddewo ebirala tusuubira nti akasana kajja keera kwaka. Wabula olw'eggulu embeera eno tugisuubira okukyuka era nga tusuubirayo enkuba okutonya mu masekkati g'eggwanga lyaffe nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 30. Yo mu buvanjuba tusuubira enkuba okutonya ng'erimu n'okubwatuka okw'eggulu era nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 31 mu kitundu ekyo eky'Essoroti. Yo mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubirayo nayo enkuba okutonya nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 33 mu kitundu ekyo eky'Ekasese. Mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe tusuubirayo enkuba okutonya mu kitundu ekyo ekya Gulu n'Erira. Olwo ebitundu by'eggwanga ebisigaddewo bye tusuubira akasana okwaka nga n'ebbugumu erya waggulu mu Kotido tulisuubira okutuuka ku degrees 33. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebiri ebusukkansalo bw'eggwanga lyaffe, mu Nairobi tusuubira ebbugumu erya waggulu okutuuka ku degrees 26. So nga ate yo mu Dubai tusuubirayo pereketya w'omusana nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 38. Ebyo bye tukujjidde mu kitongole eky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera y'obudde n'olunaku lw'enkya tulindire mu budde bwe bumu. Nze Lubega Michael.